Terefayina njagala kwaniriza olunaku olwaleero. Bwatyo tuli ku muzigiti omukulu e Mukono olunaku olwaleero, era nga tuli mu kusiibulula abasiraamu. Ekitongole ky'abannaffe amanyiddwa nga Abatwahira Charity Organization, nga kino kyekitongole ekigezaako okuyamba abasiraamu okulabika nti bwetyo kikumaakuma abaana aba bulijjo, okulabika nti bwetyo kibasomesa, okulabika nti bwetyo kibadduukirira, okubayambako mu mbeera etali ya nsonga emu. Ase olunaku olwaleero basazeewo okujja ku muzigiti omukulu e Mukono, abo batyo okugezaako okusiibulula abasiraamu olunaku olwaleero. Ajjukira nti olwaleero ziweza ennaku 9 bukya abasiraamu batandika, baganda baffe okutandika okutambuza ekisiibo. So olunaku olwaleero nga bolaba emabega wano we bali awo bulungi nnyo, bagezaako okulabika nti bwetyo babasiibulula, era nga bwatyo omukulu avuddeyo n'ategeeza nti ekisinga obukulu kye basinga okulwanirira kwe kulwanirira okulabika nti bwetyo bafuna empeera nga basiibulula abasiraamu bannaabwe, olw'ensonga nti era ne Kur'ani ekyogera nti bwetyo yasiibulula musiraamu munne ng'ali mu kisiibo ajja kufuna empeera. So gwe mulamwa gw'olunaku olwaleero nga bolaba baganda baffe abo abasiraamu abali mu kusiibulukuka. So twagala kubategeeza nti Kolagano Terefayina tujja gezaako era okwongera okulabika nti bwetyo atubatuusaako wano nawali buli kintu musobola okulabika nti mukiraba baganda baffe abasiraamu nga bali mu kisiibo, nga tugezaako okulabika nti bwetyo tutambula nabo era nga tubaagaliza ekisiibo ekirungi, kubanga kyetulina okusooka okutegeera birungi ki ebiri mu kusiiba, birungi ki ebikirimu. Bw'oba omaze okutegeera ebirungi ebiri mu kisiibo, njagala kutegeezaako nti jumbira okusiiba, olw'ensonga nti empeera yonna, ebintu ebibi byonna ebitakutwala mu jjana, njagala kusaba nti byerekereze osobole okulabika nti bwetyo otambuza ekisiibo. Era nga baganda baffe bakoze okusiibulula basiraamu bannaabwe, naffe tubasaba nga baffe abagaggano, naffe tubasaba mugezeeko okulabika nti bwetyo musiibulula basiraamu bannammwe, basobole okulabika nti nabo at least muyambe abo, mutoole zaka muwe abo bonna bonna abatalina, muyambe ayo alina obwetaavu obutali bwa ngeri emu, muyambe omuwe. Abo abalina obwetaavu wano mu nsonga ey'ebyokulya, muyambe omuwe. Alina obwetaavu mu ngeri ey'okulabika nti oba byakusulako, muyambe omuwe, kuba kirimu empeera nga baganda baffe bakikoze. Naffe bwe tusaba abantu mwenna abasiraamu kino kibe kyakulabirako, kubanga abantu abali wano otunula emabega wange bonna bonna abaliwo, buli alidde ku mmere eyo aba afunyemu empeera, buli lwasaba ekitegeeza nti ajjukira kiri kye bamuwadde. So baganda baffe, tusaba Allah bw'atyo abongere omukisa, era tusaba basobole okulabika nti bwetyo ebigendererwa byabwe byonna byonna bye batuukiriza. N'abo abalina nga mwagala okulabika nti bwetyo mubakwasizaako, baganda baffe bano tusaba mubakwasizeeko, olw'ensonga nti kino kye bakola kye batuukiriza kyakulabika nti bwetyo bongera okutambuza obusiraamu n'okwongera okuyambako baganda baffe abali mu bwetaavu. So olunaku olwaleero bwetyo tulabise wano ku muzigiti omukulu e Mukono okulabika nti bwetyo tulina baganda baffe abasiraamu nga basiibululwa. Ya kubanga amazima gali nti kubanga bw'otunuulira abo abaganda baffe batudde bamaze okufuna ekyokulya, era obulamu bwe balimu kati ekisiibo olunaku olwaleero bamaze okusiiba, embeera ogiraba gye balimu. Bw'otunula sayidi eri eriyo abaana abato, bwetyo nga bw'olaba bali abamu bafuluma, bamaze okulabika nti bwetyo babaako ne kye bafunye, babaako n'ekyokulya kye balidde, kitegeeza nti banaatambula okuddayo mu maka gaabwe, banaaba nga bamaze okufuna ku mpeera, banaaba bamaze okufunako ke bateekako mu lubuto. So y'emu ku mbeera, era kyendowooza nti singa basiraamu ffenna aba abasiraamu bonna batuukiriza empagi eno, batuukiriza gundi eno, ekisuubizo kino ekyokulabika nti bwetyo abantu mubayamba, mubawa abo abali mu bwetaavu, kijja tukola bulungi, era tujja kulabika nti bwetyo nga ffe abagaggano Terefayina tujja kulabika nti bwetyo tubatuusaako paka ekisibo kino kinaggwako, era paka ku lunaku olwa Idi. Bwatyo nsuubira nti we tunaatuukira buli kimu ekikwatagana ku kusiiba, ekikwatagana ku baganda baffe abasiraamu mu kisiibo kye balimu, tujja kuba nga tubatuusaako. Mubeere bulungi, mweraba.